Bwana Mugagga, dropouts abaana bazadde abasomesa ba droppings out enteekateeka enigenda kutambula eta tegenda kukosebwa nnyo nga mulimu amalibu gano amayitirivu. Abaana bangi bafunye embuto era ne pulezidenti yakyogerako awo emabegako nti ani yabagamba nti afunye olubuto talina kuddayo okusoma. Egyo challenge tugiina. So ebintu ebyo ebifanaganako nga kyoyogerako bingi abasomesa abamu ba droppings out bagenze kubabyeyo mu nsi z'Abawarabu, abalala batandisewo bizinesi zaabwe ez'emidaala, abalala batandisewo projects mwe bajja ssente. So change is a fact of life. COVID yajja era effects za COVID zibadde nyingi. Olaba nti omwavu zimukosezza n'omugagga zimukoze eki? Zimukosezza. Naye kye tulina okumanya ye how to manage change okufuna bulungi. Kyakubiri kanzireko katono ewa Mwami Kagolo Christopher abadde nnyo subjective ku nsonga z'ayogedde afokasinze nnyo ku food and nutrition, then afokasinga nnyo ne ku kya welding nti tetuyina welding amala fine true tumuyina naye we need to start if we are to change Uganda tumugitwale ku level ki endala. Naye we tunagamba nti tetuyina facilities, tetuyina resources, kitegeeza tujja kuva we tuli. So new curriculum eno nze kyenjagaddeko nti yazze ategenda kuddayo, kitegeeza essomero abaana bwe banaba bakubanja kyalaani ojja kukigula ekisookerwako. Bwe babeera bakwetaaza oven etandikirwako ekozesa enku enzimba obuzimbi nga wansi oteekayo enku omwana n'ayokya keeke oba omugaati ajja gufulumya. Ate nga bw'olowooza okugula eri ey'amasannyalaze oba eya gaasi kyentunuulidde oba kyenfokasinzeeko. We use the resources ze tuyina ku ground okututwala ku level ki endala. Wabuuzizaako ekibuuzo nti sente weeziri ezigenda okugula ebintu bino biteeka mu masomero. Yes, the money is there. Bwaba basobola okufuna essente ezizimba amasomero aga gavumenti oba aga private, kitegeeza ekyalaani tekijja kulema kugula. Bw'oba osobola okuzimba block eva kuno fuuti katugambe 10 oba 20 ku fuuti 3, kitegeeza ebintu bino ebimu ebisookerwako tujja kusobola obiteekawo mu masomero gaffe. Ekirala kinyinza okwongerako nti amasannyalaze tugayina. Bwe tuba tusobola okutunda amasannyalaze mu nsi ezitulinaanye, dimandi wano nga tugeetaaga, kitegeeza tujja kukendeeza ku bali gye tugatunda ate naffe tusobola okugakola ki? Okugakozesa mu masomero. Lwaki nkyogera bwe ntyo? Nti kuba gava waffe toyinza kugaba gwe nga tonnakola ki? Tunnafuna. Dimandi bwenejja luli tubadde tugagaba oba tugagala banja nga ndowooza tugayinaako nnyo dimandi ekola ki? Eryawo. Naye kati is time amasomero agali mu byalo agali mu town gateekewo food and nutrition, bateekemu ovens ezikozesa amasannyalaze, ezikozesa gas, ezikozesa enku, omwana bamufulumye ng'ali all round other than okufulumya omwana ali half baked. Muhammad Sendege akugambye nti omwana w'omunaku omwana wakufa omwavu wakufa. Abaana b'abanaku tebalina chance mu education ye Uganda. Ne radio nazo zaagaana kakati nno side yawo ebyo bya pa. Omwana w'omwavu akaleese bubi teri mwana wa mwavu. Omwana omanyi okuweerera omwana
kuba kwenfiiriza. Mpulira? Network y'omukulu. Era sebo. Bukuyaba musazeeko. Katukomewo. Bakulu otuwulya bulungi? Yes. Network mbalinga nti bukuyaba kusazeeko. Okay. Right, katukomewo katono nnyo dakika 2 ate tutambule mu item eddako. Mwebale kuwuliriza Connect Uganda Radio, mwebale nnyo, mwebale ddala. Ate mugiwulirize nga bulijjo. Tukose teknologiya okwongera okutumbula ebyempuliziganya, mugitege, mugibeereko, mukubaganya ebirowoozo, tufune enkulaakulana. Nze Joyce Baagala. Coming to you live, the great mixed sounds of ConnectUganda.com. Nate nkwaniza nnyo gwe atuyinzeeko ku mukutu Connect Uganda Radio onsonyiwe akayimba ka school fees aka Mathias Walukagga nkasazeeko kuba kawanvuko naye ndowooza kanatusiibula oba olyawo. Dakika 27 ezise ku ssaawa 3 wano Bungereza tutambula ku misinde gya yiriiri. Njagadde okugenda ku katono ku item eno y'okuba nti yemu tukyali ku bya kusoma naye engeri gye tutunuulidde ebyokusoma njagadde okutunuulira okwongezaayo okuggulawo amasomero kuno. Uganda yemu ndoza ku nsi mu nsi yonna ekyagaanya okuggulawo amasomero. Era bw'obanga obadde ogenda ogoberera ebintu bya COVID bino nga bitambula, Uganda ndowooza ffe tubuuba akatambala waggulu, ffe tukutte bendera eyo. Enkosa gye tugenda okukosebwamu n'amasomero n'okutumya curriculum eno empya gye twogerako, mulowooza Uganda egenda kubeera etya n'abaana baayo naddala ng'amasomero gamaze okuggulawo? Kansookere wa Jonathan. Webale nnyo mwami Mugga. Definitely kwegamba COVID yajja tewali yamanyi COVID agenda kujja. Naye we have to live with it and we have to look at the challenges of COVID and see how we can do it and see how we can overcome them. It's a reality that is with us. So okugamba amasomero galuddewo okuggulwa ekyo kituufu, abaana baffe bagoyinze behind. Then in addition to that, there are more changes that are coming in now. So there is a lot of challenges for schools to be able to implement all these things at the same time. Naye, again, I want to say these are challenges that we've faced here as well in the UK. Manye nti wano amasomero twagaggala ne tuggula. Those changes ze tufacinze wano are still being seen vividly mu masomero. So abaana tulaba nti bali behind in their education despite us having better facilities wano, including as a computers. Abaana bali mabega kwega tugezaako catching up n'abaana. Actually, National Exam Board zitandise okureleasing a guidance as to how abaana bwe bagenda okubeera assessed this year. So bagenda bakyusaamu. So kwegamba ekikulu nti ekizibu tukirina. Kati the only hope is government is on, including Uganda, ebenga is thinking us through what the challenges are and how to adjust things like assessments, how to bring in these new changes with a new curriculum. Kuba bwe tugamba mbu tuggulawo nga tuguddewo late nga kumpi countries endala zonna ziguddewo nga ate tetuplaninze how to put also these changes in place, then we are going to destroy our education system even more. Kuba omusomesa ye agenda kubeera ku pressure okusomesa curriculum empya nga bwe bagitaddewo, balina okuyiga ebintu ebipya. In addition, abaana balina okukachinga up, ab'embuto nabo tebakomyewo nga bwe balina kudda, tulina okubawa time. So it's a big challenge. Naye if the government again nga bwe nagambye can work with schools, then slowly by slowly, I'm confident that we can come through this. Because after all is said and done, despite all the challenges, tulina sending a message of hope to our young people. Abana baffe tulina okubalaga we are ready to work with them through these challenges and help them succeed in life.
Otherwise, if we don't do that, and there is a responsibility, if we don't do that, then in future, fe tugenda okupayinga for this. Abaana baffe abazzukulu baffe be bagenda okupayinga. So, fe ba headmaster, abali mu government, we all need to work together okuyamba abaana. We need to send a message of hope and overcome these challenges. Okay, right. Mukulu Mugagga, how is Uganda going to catch up? Basically, insi ya tambula dda iri kumisindi gya yiri naye on your marks fe tuli mabegeri. Catching up, strategy gye baleeseewo, holidays zigenda kuba nyimpi. Tubadde tubeera ne holiday abaana nga babeera ewaka omwezi nga mulamba. Naye kati bajja kuwumulangamu wiiki emu ate baddeyo ku masomero. 2, waliwo kye baagala okukola nti topics ezimu ziveemu okutandika ne class ya senior 2, senior 3, senior 4, senior 5, senior 6. Naye ekyo kiyinza okubaamu challenge nti waliwo topic gy'obeera nti bw'oba tewategeera sets nti ate tojja kutegeera eddako ate awo challenge weekola ki weeri. Ate amasomero agamu gabeera gayina ensomesa yaago, go gagamba omusomesa somesa okuva wano paka wano, owulira. Amalala go ne gatafaayo ne garaginga behind. Kizibu nnyo okumanya nti essomero lino lyo lyali asomesa paka wano, lino lyali asomesa paka wano. However much tuyina kye bayita syllabus oba syllabus books ezitulambika nti ono yewaka goyina okusomesa taamu eno, ono yewaka goyina otusomesa taamu eddako, abamu tebabikuta. So ekyoku extracting subjects ezimu, other topics ezimu kiyinza obutakola ki obutakola. 2, oba 3 kye tuyinza okutunulira ennyo era kyekya okuba nti abasomesa obudde babwongerako naddala amasomero agayina ebisulo. Abaana badde bafuluma 11 then bagende kusapa ate n'ekiro tusomeseeko. Babbo bakyali kweri enkola eya old curriculum nyatu okudda waggulu. Mpulira. Chulia is a strategy. Okay. Bwana John Francis oteredde. Mwamuga. Sabo. Mbadde nsaba nyingiremu awo katono nkoleyo comment awo Mwami Mugagga byatugambye. Jonathan, please, yeah. Kwegamba nze ekintu government yetuyambyeko wano mu UK kyandiyambyeko ne Uganda nti we need leadership in these things. Kati mu chat topics, for example, the government yetuyambye nti choosing the topics abaana amasomero gonna zigalina okukola ki okusomesa instead of okulekera amasomero okuchuzinga kuba kati essomero erimu lijja kuchuzinga eno gali so kwegamba wano government yetuyambye ye choosing the topics mu certain subjects netubulira biki ebyokusomesa kwegamba then point endala ziri ebbiri eza less holiday time ne increased teaching time kwegamba on paper it sounds very good nti okay kati abaana bajja kusoma nnyo naye I think one of the risks we stand as a nation in Uganda is what we call mental health. I know fetwali tukule Uganda nga bino bye bintu byetatunulira naye mental health stress is a reality. So kugamba nti holidays abaana tuzikendeza ne tutongero basomesa ne mu prep na biki nga tetwagala ate ba revising bokka kwegamba I think that is an area that we need to look into in Uganda to improve. Webale Joseph. Kangere buterevu nnyo kwa mukulu John Francis oteredde olwaleero. Yep. Okay. Anti background badde tutta ne tusooka tukumbuza. Okay. Comments okuwabula wano ku omwami wanaali wano ye Jonathan wa UK. Yes, Jonathan. Yep. Mwami Jonathan nsanyuse nnyo okuliza Mwami Mugagga obwedda nkuwulira.
ekigambo curriculum kino okukikwatamu tulabe nti kitambule ku mutindo ogwa enjigiriza eriwo mu masomero kituufu. Ate era nakono kayogedde nti bakyuzinga topics ezisuutinga embeera eriwo kituufu kubanga ebigwa bitalaze ebitulaze bingi ebikyuse embeera yakyuka era tujja kusigala ku curriculum ebaddewo oba obudde obubaddewo okwagala okutuuka ku at least ku level abaana okubatuusako ekibalina okuteeka mu bwongo bwabwe balabe nti obudde tebwafudde nebituviiramu awo. Naye waliwo ndabawo senario wendawaawo awagenda kubeerawo obuzibu nga mu Uganda nti ye oba oli awo twalina Diana atuyine luli ne tubuuza ekintu ky'amasanyalaze nga tuli ku kya covid eno eddagala linaagenda mu firiji banaalitereka nakati nkyayinayo okwekanga nengamba nti amasomero agamu agali mu bisiro aganaabawo nti amasanyalaze tegaliwo full time ensomesa eno katugambe enaabeeyo ekiro enaatuukirizibwa abasomesa banaava gye basula bajje basomesa abaana mu bisiro bye balimu oba wanaabawo facilities mwe basula abasomesa ne basomesa nti Uganda tukyalina obuzibu again kyamwami Kagolo kyayogedde nti facilities zezitera nnyo okutujjamu otherwise abasomesa bwe bali material bazirina okusomesa balina bali motivated balina kubanga bajja kusasulwa but waliwo wetulakinga some facilities waliwo wetulakinga ebyetaagisa ate kyemanyi nti ne government ekyalinawo eddibu okulaba nti facilities ezirongoosa oba eziteekawo mu kiseera kino ekyagwa bugwi kye tutamanyi awo oba nzirayo nti amasomero aga kinoomu gandikola okusinga aga gavumenti kubanga omuntu kati kyayogedde nti oba olya oneereeta ne oven ojja gireeta ey'enko giteekewo kubanga ojja kuba olina ekiruubirirwa olabe nti essomero libeerewo naye ebya gavumenti nga bw'obimanyi bijja kusooka mu bureaucracy ebisooke mu voucher etambule awo ndabawo obuzibu nti okugyawo embeera eno eriwo okulaba nti tutuuke kwate obudde bwe tufiiriddwa nnyo wajja kubaawo obuzibu. Mpozi mukulu mukaga nga tonaba kutusibula ndaba kadde katambudde ka Uganda soka otanye otuwe essuubi engeri ng'owumbawumba engeri gye kigenda okutambulamu n'ebigambo bya John byayogedde ate gwe tukute owe Uganda abe UK okubasigaza tubuze dakika 20 zokka kuwera essaawa 4 gwa omulungi atuliza programu ejja kubanga eggwa mu dakika 2 zokka okuva kati. Mukulu mukaga wumba side eyo otusibule. New curriculum gye twogeddeko olunaku olwaleero kyemmanyi egenda kukola lwaki nti tubadde tustrugglinga ne subjects nyingi no pumping omwana kuva ku makya break time nejja ne baddamu after break ne tuba pumpinga ne baddamu after lunch ate n'ekiro ne tusomesa mu prep bana ab'ekisulo bana omwana abadde akoowa nnyo naye ku mulundi guno tugenda tunulya education nga teringa punishment kuba luli ebadde nga punishment nga tuwa tests mpitirivu tuwa notes mpitirivu jukira bwazija mu senior 1 ayina otereka ekitabo tujja kuddamu kumubuuzeko ebya senior 1 bwatuka mu senior 2 ayina otereka ekya senior 2 lwaki nti ebintu ebyo byonna at the end of the day tujja bimubuuza wali ku senior 4 ng'atuuse okutuula ebibuuzo bye bya UNEP oba ebya finals naye ku mulundi guno kigenda kuba at least nti education tebeeranga kibonerezo ate tugenda kufulumya omwana ali all round aliko mu byemikono aliko mu bino ebya academics kwatako ku kiri tulabe nga omwana asobola okuba
nga muteeketeeke buki bulungi ate tetutya kutandika new curriculum ezze nga kye nabagambye tegenda kuddayo so tutandise era tetujja kuzikiza ole nnyo ole ddala era abawuliriza Connect Radio Uganda tweyanza nnyo era nange njijjumbira nnyo giwuliriza buli programu yonna ebeerako twebaza nnyo okulu James Mugga okuba nti osobola otukyaza ate tujja kwongera mu maaso giwuliriza abeebukuya batugambire nti tubaagala nnyo kale sebo akuume right atuliza tuli ku Connect Uganda Radio tukyali ku mukutu connectuganda.com buli lwamukaaga tuba we tuli nnyo okutuusako programu eno winter tubonaabona n'abagenyi aba politics kubanga time yaabwe bakola nnyo kale akawungeeza ka winter ku ssaawa yaffe oluusi ebamu kaba kaluubirira kale bw'oba mu misinga ebyobufuzi ng'ojja kukwatiriramu tujja kubanga tubazza mpolampola okulaba nti batweyungako mu buli program ya Saturday right kaziko omukulu Jonathan nga tuwumbawumba ku side nga bwe tuba tutambula n'ekigambo John kyagenze akoona kaawo simanyi oba osobola ngeri gy'owumbawumba okulaba nti tutambula kwegamba nga mwami Gaga bwagambye okusooka njagala okugamba nti we all must be hopeful we must find hope even in what looks like a hopeless situation otherwise we shall never be better so there are so many challenges zibadde highlighted mu program eno n'ebimu bye tasobodde kwogerako ebyo byonna bituufu naye we must be very hopeful as educators ate educators si fefeka abaqualifyinga nga abasomesa naye n'omuzadde educator ne uncle educator buli omu educator so kwegamba tubeere hopeful challenges always ziri nyingi unfortunately politics has an influence in some of these challenges not only in Uganda even here in the UK kwegamba nze position yange mpadde omukisa okulaba how policies are passed here and how schools are facilitated nti corruption eri buli wamu ne wano mu UK weeri naye ekikulu kwegamba how do we work together to overcome those challenges ate si buli omuntu ali corrupt wali abantu abaagala okukola obulungi kwegamba tulina abakulu b'amasomero mangi e Uganda benkoze nabo mu my consultancy work ng'olaba the dedication of the teachers irrespective of tough challenges ng'olaba nti bakolera ddala nze example yange kale myaka giweze 2 emabega jukira nasomesa nga bansasula emitwalo 8 gyokka omwezi 8 gyokka kubanga na qualifyinga naye nga sebo okugenda ku government payroll kwegamba batutuuza kweganjukira offices zaali awo mu yebayita Crescent Towers n'otuula ne bagamba komawenca n'oddenca n'otuula lunaku lulamba so n'ensomesa for 1 year nga bansasula emitwalo 8 gyokka naye despite that I've worked with professional teachers in Uganda abaagala omulimu gwabwe abanyumira omulimu gwabali dedicated so ne curriculum eno wadde ejja kutwala emyaka 2 oba 3 ne bwetwala myaka 3 we shall get there but it's going to take time okusaba kyokka nti all our leaders both political leaders and school leaders are patient and they learn how to manage change naye nga the change is needed and we need to start now there is no other time there is no point postponing the change has to happen now and we just need to learn as we carry on the change. What has kept you going nga omusomesa all along? Nze it's nchogera nnyo kino kwega nkigamba nnyo abantu nze bwe nsanga omwana gwe nasomesa n'aŋŋamba nti waŋŋambanga kino katugambe twogedde ku bya behavior nina omwana ku weekend ne ku myaka gyange gino nkyasamba omupiira ku weekend naye waliwo
match gye twali tusamba kati omwana nampita sa nze nali simanyi nga abaana bakyuse bakuze bonna sikyabategeera nampita kati ne tusamba ne tumala oluvannyuma najja ne mubuuza nambulira erinnya nga sirijjukira bulungi naye nga feesi njijjukiramu katono naŋŋamba nti akola CCA he's an accountant now naye yaŋŋamba nti one of the things kyanzijjukirako nti bwe nalinga mbasomesa okubala nalinga manyi okustopinga lesson nenjogera ku life issues nembagamba nti engeri gye babehavingamu kati bwete improvinga it's going to be the same way we batuuka ku mirimu naŋŋamba nti ekintu ekyo kyamusigalako nnyo nti yasooka n'aluzinga omulimu gwe ogwasooka naye naye okukijjukira again kwegamba nze that is what keeps me going kwegamba ndaba nti on a day to day basis bwe mba nnyingira mu geeti ly'essomero lyange kwegamba nnyingiramu nga ŋŋamba abaana bano they spend more time with us as teachers than they spend with their parents at home kuba abazadde bambi bakomawo eka nga bakooye nange nkiraba ku baana bange wano so omuze ng'omusomesa nze muzadde omulala ali mu bulamu bw'omwana ono bwe sikola my best to help them naye kwegamba what keeps me going it's those testimonies kwega okulaba nti omwana ajja n'akugamba nti wakola kino n'omuyamba kinzizaamu amaanyi nange okwe-improvinga myself kubanze if I don't improve kati then n'abaana sijja kusobola bayamba kati olaba abasomesa e Uganda babagamba nti tulina okuyiga engeri endala y'okusomesaamu so they need to go for training and improve themselves so that they can help the children in future we always look back ne tugamba nti oyo doctor namusomesa oli nurse namusomesa oli driver naye namusomesa so kwegamba that's what keeps me going Mwaimuga onakyo yogedde awo nti wasitopinganga lesson ate noyogera ku bulamu obwa bulijjo fe abasinga abasomesa ab'okubala twabalabanga mutawana mwereere so kitegeeza lesson zo zanyumanga okusingawo kwegamba nze oba kiri kizibu okweyogerako ennyo nze simanyi abamu bakiyita kwewaana naye kwegamba nze manyi olumu kirungi okubeera confident in what you do well kubanga omanyi mu culture yaffe batuyigirizayo olina okwewombeka buli ssaawa naki okitegeera so kwegamba it's also good to know what you do well and to celebrate that and even improve it better kwegamba some of the feedback I've got about my teaching and my interaction with abasomesa n'abaana is kwegamba I pass on the life lessons to them and I'm very intentional about that to make sure that when nsomesa abaana for 1 hour nina okuba nga I've passed on some life lessons to them kwega okuba nti kweganze nja kwogera ku my family life nja kwogera ku mukyala wange nja kwogera ku baana bange mu lesson yange of course in the right way in a professional manner naye in a way that helps them okuba nti bakola ki learning something for life because mwami muga nawe wenyini kati simanyi bwali mugundi bwali mu university gye wasoma yonna wali omanyi nti ojja kubeera nga hosting o coordinating show bwoti nedda naye olina skills zoyize noba ng'ogamba kale mwami mugaga jangu mwami kamya jangu nti ate abali ku ssimu kwegonna skills zokola ki zoyize so tulina okuyamba abaana baffe baleme kuyiga bino bipayara squared buli ssaawa nze actually ndi very honest n'abaana mbagamba nti omanyi formulas zino olumu ze tubayigiriza bambi tubayigiriza kuyita buyise exam naye nga amazima togenda zikozesa in life kuba bwe twalinga tukolobanga batugamba nti bw'obeera engineer olina okumanya Pythagoras theory ange eno biki ne mwami mugebe byonna kati computer yekola ki yebikola ekizimbe ko architect naye atula ku computer nina uncle wange Uganda yalinga architect nga bwemugende ewo okukyala nga bonna bukuba ne pencil na kino olaba accuracy na kino ennaku zino computer yekola buli kimu so life skills ziri important okupassinga on to abaana baffe betusomesa okay right tugenda kubanga tusibula mpola mukulu kagolo simanyi oba olinayo akatalekeka
koyinza okuba nti oyisaawo ne mukulu John then Jonathan tubere nga osibula. Nina message ngenda kubanga mulekeramu abalungi abatuliza ey'omukulu D Clark eyatuvudde ku maaso ejja okubanga etusibula bwemaliza then akayimba kawalukaga ekajja okubanga kasembayo. Kagolo ndoza gundi yakwatidde omuzira gutandise okula okubanga Geneva akati mukulu Kagolo kusibudde. John Francis tusaba mwami Kagolo okyaliyo. Oops. James nebaza nnyo omulamu gwali gwoleese mulungi nnyo kubanga gwazze ku time entuufu kyetuliko era kyetulabye kyetuyisemu mu kiseera kya COVID ate nakyo ne kijja e Uganda ne kituukirira mu kiseera ekituufu nti curriculum bagikwatemu at least baleete eri suitable for our children. Nsiima nnyo abenjigiriza abali mu kintu kino okulaba nti kituukire mu kiseera kituuse mu kiseera ekirungi ate n'abaana baffe bafune n'abasomesa nabo bafune ekituufu kye basomesa abaana n'abaana bafune kye bajjamu. Oba oliawo mu kiseera ekinajja mu maaso tujja kulaba ebibala ebinaava mu curriculum empya gye baleese. Neyanza ba connected viewers ba listeners abali ku mutimbagano abawuliriza ebiva muffe ate nebiva mu bagenyi baffe abazze olwaleero. Okay, tuyanza ke. Well, Chris, briefly, quick one. Kutuseeko tunayemba nebaza nti tutunulidde World Economic Forum in Davos kati abategeera politics mutwegateko mu Davos. Okay. Switzerland. Tuyanza. January eri ku meeza. Neyanza nnyo bana Uganda mwenna abatwegaseeko mu mbeera eno yonna emufaayo essuubi gye riri akuume. Okay. Bwana Semakula Richard okuva Wales webale nnyo bali ddala omukulu mchala Nakalema Doreen webale ekibuuzo oba ebibuuzo webale nnyo bali ddala namwe abadde nga muuliza mukulu Muhammad Sendege webale nnyo kuba nti wadde okuma side eyo koze kya tteno. Jonathan katusibule ate nteko obubaka bwa D Clark. Mwami Muga ngabalawo bagambye njagala okwebaza nnyo omulimu gweokola. We celebrate you. Keep going and don't give up despite any challenges that you might face. You're doing a good job and it's worthwhile. Njagala okubira omulanga ba educationists bonna abali eyo. Njagala nnyo connecting n'aba educationists mu different countries naddala ab'e Uganda. Bwe mba nzeeko e Uganda nzeeko mu masomero gammwe n'ag'omukyalo eyo. So through Mwami Muga, I'm happy for my contact to be shared. Mbere in touch with you to labe how we can improve our education system. Mwami Muga webale nnyo mukama kuume. Webale nnyo ole ddala. Akumata kumira mpeera goodbye for now. Namwe abadde batuliza obubaka bwa D Clark bwagajja okubanga busembayo mu program eno tubuwulirize ate so okuba nti tufuna mukko. This is my last message addressed to the people of South Africa. To my dear wife and family, I will say goodbye in a different way. Our country faces so many challenges of a serious nature. I hold firm opinions about all of them, but decided to keep this message very short and only really focus on two issues: touching me and touching the country. Before I do so, I would like to thank all my friends and supporters for the wonderful support and encouragement they gave me throughout my life and throughout my political career. Many of them were close to me, even for decades. Others intervened occasionally. I thank you for your support and your trust in me. I thank you for your friendship. Thank you for having carried me on your shoulders for so many years. The first issue I want to focus on is apartheid
and apartheid and me. I'm still often accused by critics that I in some way or another continue to justify apartheid or separate development, as we later prefer to call it. It is true that in my younger years I defended separate development, as I never liked the word apartheid. I did so when I was a member of parliament, and I did so as I became a member of cabinet. Afterwards, on many occasions, I apologized for the pain and the indignity that apartheid has brought to persons of color in South Africa. Many believed me, but others didn't. Therefore, let me today, in this last message, repeat, I, without qualification, apologize for the pain and the hurt and the indignity and the damage that apartheid has done to black, brown, and Indians in South Africa. I do so not only in my capacity as the former leader of the National Party, but also as an individual. Allow me in this last message to share with you the fact that since the early 80s, my views changed completely. It was as if I had a conversion, and in my heart of hearts, realized that apartheid was wrong. I realized that we had arrived at a place which was morally unjustifiable. My conversion, to which I refer, didn't end with the admission to myself of the total unacceptability of apartheid. It motivated us in the National Party to take the initiatives we took. From the time that I became leader of the National Party, and more specifically during my presidency. We did not only admit the wrongness of apartheid, we took far-reaching measures to ensure negotiations and a new dispensation which could bring justice to all. This brings me to the second issue I want to focus on. Together with most other South Africans, I'm proud of our Constitution. The Constitution which we hammered out in the negotiations which started in 1990 and which culminated in the final Constitution of 1996. I fully associate myself with the values and principles enshrined in our Constitution. Obubaka bw'omugenzi bwe butyo bubadde bukyagenda mu maaso naye katuberekerezi. Mwebale nnyo, mwebale ddala abaddeyo nga tutambuza programu eno. De Klerk eyali omukulembeze wa South Africa ye muzungu eyasembayo era ajjukirwako okuba nti yatta Nelson Mandela era ebintu byoyinza okuba nti ojjukira ku mukulu De Klerk naye mubaka bwe yasemba okuwa nga awa apology akanti mutusaasire munsaasi ddala munsonyiwe nze ye De Klerk. Right, okay. Tutamudde bwe tutyo ne weekend ejja tujja kuba wetuli nnyo kuba tukutuusaako programu eno webale nnyo ddala okuba nti obadde naffe kuva gye tubatandikidde okutuuka ku ssaawa eno ng'ate ng'okyali naffe. Weekend ennungi ekunyumire ne Sunday ennungi ekunyumire. Nkakasa nti olina ky'ofunyeemu mu programu eno ate tujja kuddamu tulabe nti tuddamu okuyiga mpola mpola. Akumula kumira mpeera. Goodbye for now. Thank you so much. Matthias Walukaga kekayimba ka School Things.
great mixed sounds of ConnectUganda.com. Masako mtindo gwendiko ndiruno nsazeo kanziye nekire nyimba segerera nyaba babitadde mu lwali kumbere takyasisinkanya kuwa nze mundaba misuwa gyesibye maaso mbeera yansi yetu kyusa nyabo etyo netufaananya abakadde abameza tembi abatokala okubakoolanga tulabye n'ensi eno tugiyingira okaba ne mugisenguka ne tukola kimwere ekyo so tugiyita mwalo mu ngeri engumu n'abagiwangula obabala ku ngalo bameka beetugira ebintu